Esala eyekisiibo ekyenda ku 14 eri ku mulamwa ogwa GPS olwaleero ebadde mu maanyi ku Canaan Land ng'omusumba Lozias Bugingo yagikulembeddemu. Abange ky'ekiseera ky'ekino n'amafuta weegali. Yaniriza amafuta n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu okwestablishinga. Yaniriza amafuta n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu okusimba. Omusumba asabidde emirimu gy'abakkiriza wamu n'amasimu gaabwe Katonda abateeke mu bifo bye batasaana n'okubawa ebinene ebisinga ku bye basuubira. Nzikiriza ng'olina ddala ensonga. Yimusa ebintu omubuulire by'oyagala akoleko mu kisiibo kino. Akupozishoninga wonna we baakukuba ebikokola. Akupozishoninga wonna we baali baateeka eddogo wonna alijjawo akuyiseewo. Amaanyi go we gaakoma waba atandikira kutambuza kwambuse. Asabidde buli awuliriza enjiri okuyita ku mikutu gya South Media n'abo ababadde ku Canaan Land Katonda abawonye buli kibaluma mu bulamu bwabwe. Waliwo ekisa ekitambula eri abali ku TikTok. Waliwo ekisa ekitambula eri abali ku Solo TFM. Waliwo ekisa ekitambula eri abali ku Solo TV. Waliwo ekisa ekitambula eri abali ku Solo TFM. Waliwo ekisa ekitambula eri abali ku Solo TV. Yimusa ebintu yogola bulungi emikono gyo. Waye ekisiibo kyo mu kitiibwa ddala. Waye ekisiibo kyo mu kitiibwa. Waye ekisiibo kyo mu maanyi. Waye ekisiibo kyo mu kitiibwa. Omusumba Lozias Bugingo agambye nti omwana w'omuntu asobola kuyiiya God's Positioning System GPS kyokka Katonda eyamutonda n'emulema. Tuli mu giya nnene GPS ku saidi eyaffe kitegeeza God's Positioning System. Yes, he's a God of systems. Abaana b'abantu tebasobola kukola system. Naye nga Katonda yatonda abantu tasobola kuba na system. Ebintu by'abantu bye balina duplicate z'ebyo Katonda byakola. Olwekyo obanga global positioning system esobola okulaba wonna w'oli wadde teyina bwekuyamba. Katonda alaba w'oli ate n'alaba ne kye weetaaga n'alaba ky'oludde nga tokirina nga tonaba na kwogera system ye etangaaza. Ategeezezza nti amafuta g'abasiize mu kisiibo kino ensawo zaabwe zigenda kubeera nsanyufu era si baakulumwa njala. Kubanga system ya Mukama etangaaza agenda kuwa ekisinga ku kikusaana. Ekyo kye bayita ekisa. Kubanga system ya Mukama etangaaza agenda kuwa ekitakusaana. Kubanga ekyo kye bayita ekisa. Abange tetugenda bifuna lwa kubisaanira. Tugenda bifuna lwa kisa. Byonna byogenda ofuna. Togenda kubifuna lwa kubanga obisaanira. Era nsaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Weggyemu akagambo k'okusaanira. Bw'oba olina diguli. Togamba era nze era I have my degree. Banja abaziina nga tebalina kintu muzi. Ate banja abatamanyi na kuandika mannya gaabwe nga bebafuga sente. Kiba kisa. Byatumwebaze Godfrey, Crossroads TV, omunnyo.